Abooluganda, leka tusabeko ffenna amakya g'olunaku olwaleero mu linnya lya Patule n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Nzikiriza nti mwasuze bulungi ku lw'ekisa kya Mukama, kubanga atukuuma, tiyeebaka, tabongoota. Abooluganda, obadde okimanyi? Olya katono, oba ofuna katono, naye nga kali ku maanyi ga Mukama. Yera obadde okimanyi, gwanyweredde ku Mukama, oba ofuna kikumi, oba ofuna lukumi, naye nga Mukama alumanyi. Osinga ono asula mu magoloofa, osinga ono akyusa emmotoka nga bw'ayagala, naye nga talina mirembe gya Mukama. Ekyokwebuulira kyaffe eky'olunaku olwaleero ate Omukama ky'asiimye, twebuulireko ffenna, kivudde mu ngero omutwe ogw'ekkumi n'omukaaga olunyiriri olw'okusatu, era nga wagamba nti, emirimu gyo giterese Mukama n'ebirowoozo byo binaanywezebwanga. Haleluya. Amiina. Olwaleero Omukama ayogera gy'oli, akugamba lwaki weerumya omutwe? Lwaki oli awo otagatagala mu bizinensi? Ogenda kunyookeza budagala, bakugamba simanya tambula n'akati mu nsawo, simanya w'otoka ku mulimu, weesanyisa amannyo. Byaki? Olunaku olwaleero ayogerera gy'oli, ayogerera gye ndi. Atugamba emirimu gyo gyonna ng'oyagala obulamu mu nsi, ng'oyagala emirembe, ng'oyagala ebintu bikwanguyire, emirimu gyo giterese Mukama. Amiina. Gwe genda okola bimukwase, mugambe gw'amanyi. Ekyo kyakuwadde kiweeko banno. Ekyo kyakuwadde tomunyaga. Amiina. Muweeko ekimu eky'ekkumi. Mwiva abantu abasinga tusuula siteepu. Owooza Mukama amunange nkwasiza emirimu gyange, naye ate nga gwe omulyazi amanya gw'omukwasiza emirimu gyo agitambuze bulungi, kyokka nga gwe n'ekimu eky'ekkumi kikulema, nga tosobola na kuyamba banne abali obubi. So nno Mukama ayogedde gye tuli olunaku olwaleero ng'ayagala twetereeze. Togenda mu basawo baganda bino bye bakulimba, mbukeera ku makya ate simanyi onaabe, ogende masaŋŋanzira onaabe. Tambula munnange na tambula n'akati mu nsawo. Ebyo tebikola, ogenda kubeera ku bunkenke. Tojja na kwebaka kiro, ojja kuguloka owawamuka, bangambye nsenya akati. Oyinza okuba oli eyo nga gwe bizinensi yo bakugamba simanya kufuuwa mmindi, nga wenna ofuuye emmindi n'amannyo gakuwedde mu kamwa, naye emimwa egyali emirungi gyafuuka middugavu olw'emmindi gy'ofuuwa. Owooluganda, ogenda kufuuwa emmindi, ogenda kutambula n'obuti mu nsawo, ogenda kunyookezanga eddagala, ogenda kunyookezanga eddagala paka ddi? Naye nga munnaye kantu katono nnyo, kubanga tumanyi bulungi nnyo omukisa gwa Mukama gwe gutali mu buyiniki. Wekyawandiikibwa mu ngero 12, omukisa gwa Mukama gwokka gwe gutalina buyinike. Amiina. Oba ofunye katono ogenda kalya nga kakutuuka bulungi wenna. Oba munaye bakasitoma ogeze ku mulimu ofuna omubabiri beebo, yeeyamanyinga waana akubeezaawo. Naye ate singa olulunkana n'oyagala ebintu ebingi, era naawe biba bijja kuteeka ku bunkenke. Amiina abooluganda, kubanga ye yekka yekka yagaba omukisa ogutaliimu ki? Ogutaliimu buyinike. Naye ffe abantu tweteeka ku pressure olw'okuba olengera munnange neighbor oyo atunda okufa obufi. Oyo neighbor wo gw'olaba ng'atunda okufa okw'obufi, tomanyi biki by'akozesa, tomanyi kiro biki by'ayitamu. Ayinza okuba nga ye yeetemye wa Mukama Katonda. Yagamba, Mukama, osumulula bizinensi yange n'etambula, nange neewaddeyo okukola kino bwekiti ne bwekiti, nange neewaddeyo okuyamba abantu abali obubi, nange neewaddeyo okuwanga ekimu eky'ekkumi, kubanga ekimu eky'ekkumi kintu ky'amaanyi nnyo. Amiina. Kati gw'oli awo ozimbye omutima, obudde bw'omala ng'olulunkana olingiriza ebintu bya banno, bumalemu nga weegayirira Mukama. Mugambe, Taata, nsaba owummuze emmeeme yange, nsaba emmeeme yange ogigaggawaze, nsiime n'ekino ky'obeera ompadde, kubanga waliwo ensonga lwaki ky'ompadde, olabye nga kye kiŋŋwanira. Amiina abooluganda. Ate okusinga wuneeteeka ku pressure, otuuke n'okugenda mbasawo Abaganda, batandike wenna bakusala omusale,
kubanga tumanyi bulungi nnyo guno omubiri yeekaalu ya Mukama. Ne kati wona alulunkana n'oyagala okugenda abasawo Abaganda bajja kuteekamu ebintu nti ebitali bya butuukirivu. Awo kitegeeza eba tekyali yeekaalu ya Mukama. Awooba okifudde kidandali kya Sitaani. Amiina. Kale tubeere bakakamu, tolulunkana, tolingiriza ky'oli, fa ku kikyo Mukama ky'abeera akuwadde. Kubanga atugambye. Amiina. Akatono ako akalimu obutuukirivu kakira amagoba amangi agatali ga nsonga. Akatono akalimu obutuukirivu kakira ddala amagoba amangi agatali ga nsonga. So tubeere beegendereza. Bino ebintu by'ensi tebitwemazaamu. Ffenna tetumanyi gye byava. Amiina. Tetumanyi gye byava. Era y'ensonga lwaki ne woba ofudde era obireka kuno ku nsi. Katukisingako n'obeera naaka katono nga tekagenda nga tekalumira. Amiina abooluganda. Nga tekagenda kuviirako mitawaana ng'ogenda kwebaka bulungi. Ate okusinga w'onaayagala ebintu ebingi. Emirimu gyo gugiterese Mukama. Emmeeme yeewumuzibwe. Naye singa togiteresa Mukama ojja kubeera obuubuuka odde eno odde eri. Amiina abooluganda, n'ekiro teweebaka osula okugumuka. Neighbor oyo n'asinga abeera tani bakasitoma nze nga siina. Olengera w'otandise okwemalako emirembe ekivaamu ogenda tandika ofune n'akalogojjo otandike weeyogeze weekogambe naye kugamba nga jesti gwe weetadde ku puresya obutasiima ekyo ky'oyina. Gamba oyo kasitoli tuyina bizinesi gye nkola naye nga njikola tuli bangi abagikola. Amiina. Kati waliwo omu yatukira kangambe kale afuna nnyo bakasitoma. N'ate munnange ffe nze sigenda gamba mbafuna kuba beebo Mukama baabasiimye nfune ababeera bazze obulungi era Mukama baabampadde nga ye akitegedde nti bano bajja kummazaako. Amiina abooluganda. Kati waliwo munnaffe nga wetukola bizinensi eyo akikubira ddala n'afunira ddala abantu n'ate munnange omutima gwo si mwesimbu alulunkana n'ayagala nammwe eno kimuyina ajja akibaggyeko. Amiina abooluganda. Ekitegeeza emirimu gyawo beera tugikwasize Mukama kuba w'ogikwasa Mukama omutima gwo guba mugumu nga tegubuubuuka tegumagamaga kutunuulira kya neighbor. Amiina abooluganda. So tubeere bakakamu. Nywera ku ekyo ky'oyina. Leero oli bubi, waliwo ensonga lwaki oli bubi. Naye nga we yatugamba mu Bafiripi. Yatugamba mu Bafiripi 4:19. Nti buli kyonna kye tumusaba ajja kukituwa era y'amanyi nti embeera yonna gy'obeera olimu aba ayina ensonga lwaki ogirimu. Amiina. Era oyinza okuba nga oli bubi nga tofunanga nga ebintu tebitambula bulungi ne sukuulu fiizi w'abaana toyina sinakindira ndi oli akugoba mu nnyumba naye omanyi lwaki akutaddemu eyo embeera amanyi abantu abasinga beekwasiza bandoga landiro simanya neyi bandoga landiro linamulaba nga njola ebigere nedda Mukama abeera akutaddemu eyo embeera ng'ayagala alaba omutima gwo ng'ayagala alaba obugumu bwo so bw'osigala ng'omunywereddeku ajja kuyimusa n'abadde akusekerera akwewuunye naye ate w'otagaatagala n'odda eno n'odda eri ye n'omusuula era oba ojja kulaba obusungu bwe oba tojja kufuna buyambi buva eri ye kubanga obeera omusudde. Amiina abooluganda Omukama abankuumire. Nye nga nyongera obbajjukiza tuyina YouTube eyitibwa Jesus is our Savior. Osobola ogenda n'oginoonyaako eyo gye tusinga okuteeka ekigambo. Ne wano ku TikTok tetuteekawo nnyo kigambo ali nekyatulina WhatsApp group. So gwe wena ayagala okweyongera okumanya Bayibuli, okubeera mu mwoyo, okwebuulirira ku Bayibuli osobola okujja mu inbox yange ate ne tusobola okuba nga tukujoyiningayo. Kama tuyiga bingi, twongera okumanya omukyala Maabikira Maria, yaani yavaawa byonna kale tubiyiga era ne ku YouTube yaffe tubiteekayo. Mukama abankuumira abawo olunaku olulungi. Amiina. Munyapati n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu. Amiina. Weebale taata, weebale Yesu.
mulinya lya Patri n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu. Amina. Twebaza Katonda atukuumye mu kiro ekirungi nga tuli balamu n'abukeesa nga tukyassa. Ng'enkuyege ekyatukubira enduulu ekitiibwa n'ettendo tukimuddiza. Twongere okwebaza Katonda okutuyingiza omwezi omujja ogw'ekkumi, omwezi gw'ennyaffe Biikira Maria, omwezi gw'okusoma ssappule nga twegayirira Omukama nga tuyita mu ssappule y'ennyaffe Biikira Maria. Bannange abadde temumanyi, ka mbajjukize okutandika n'olwaleero ssappule tekuva ku mukono. Weegayirire ng'oyita mu ssappule y'ennyaffe Biikira Maria. Mukama waffe Yesu Kristo ajja kwanukula era ajja kuwa byonna bye weetaaga. Amina. Abooluganda, Omukama mulungi obudde bwonna, nsemberaze weewaawo. Bakristu baganda bange, mbanirizaako mu kanyumiro kaffe ak'oku makya. Obadde okimanyi nti Mukama waffe Yesu Kristo atugamba kigasa ki okufuna obugagga obw'oku nsi bwonna ate n'ofiirwa obulamu obutaggwaawo? Akanyumiro kaffe kavudde mu Maaka omutwe ogw'omunaana olunyiriri olw'asatu mu omukaaga, kagambibwe kati: kale omuntu kimugasa ki okufuna obugagga bwonna obw'oku nsi ate n'afiirwa obulamu obutaggwaawo? Ekyo kye kigambo kya Katonda. Bakristu baganda bange, Omukama atugamba nze naawe, kikugasa ki okufuna ebyobugagga eby'oku nsi kuno kwonna kyokka ate n'ofiirwa obulamu obutaggwaawo? Bannange, tuzibuke amaaso ag'omwoyo tumanye Omukama kyatugamba nze naawe. Eby'ensi bireme kutusiikiriza kutwerabiza kitiibwa kya Katonda na bwakabaka bwa Katonda. Mukimanyi nti mu ggulu olunaku lumu gibeera emyaka lukumi, kyokka wano ku nsi bangi tetusukka myaka ataano. Agenze nnyo ayingira nkaaga nsanvu n'akutuka. Ababuuka waawo bebaki? Bebatini. Na bwekityo bulijjo tulowooze ku kitiibwa kya Katonda n'obulamu obugenda okujja nga Omukama atwamazizza emibiri egitavunda, obulamu obw'okweyagala, obulamu obw'essanyu. Tukolere obutuukirivu ddala okusinga okukolerera eby'obugagga eby'oku nsi. Bangi mu balabye batunze emyoyo gyabwe eri sitaani. Twabadde jjo tulaba mawulire Puff Daddy, muyimbi wa maanyi, omwoyo gwe yagutunda eri sitaani. Yakonekitinga bonna abayimbi abasinga ku sitaani, kyokka takoma okwo n'abasiyaga abaana ab'obulenzi. Baserebu bangi mwabalabye mu Nigeria yabasiyagasiyaga dda, basobole okufuna ettutumu, basobole okuba n'essente. Asaddaaka, emiramo mwagirabye. Omukama tatukkiriza kusaddaaka, kuwonga baana baffe, baana baffe eri sitaani. Kibi nnyo era kya muziso. Amina. Twerabidde ebyawandiikibwa. Omukama kyatugamba mu Baleevi 18:22, omusajja teyeebakanga na musajja munne nga we yeebaka n'omukazi. Kyenyinyalwa era kyesitaza mu maaso ga Katonda. Olwaleero sitaani baawa ssente abagamba mulina okwebaka omusajja n'omukazi, omusajja n'omusajja. Ekikolwa ekibi eky'ensonyi ekiwunyira Katonda olwaleero abaana b'ensi kye bakola, basobole okufuna obugagga, basobole okuvuga emmotoka eza kabi, basobole okukiiringa, basobole okuzimba ennyumba ez'ebbeeyi, boogerweko nti babitiibwa, bafune zaawaadi ennene. Olwaleero Puff Daddy obudde bwamukeeredde nga takyalina kyakukola, ensi emutegedde. Kino nno bulijjo kitujjukiza Yohana 10:10 nti sitaani yajja kubba na kutta na kunyagulula.
Amina abuluganda. Sitani gwe gwo mulimu gwe ajjo okukola. Banji babye abe emyoyo gyammwe n'agitwala ate n'abazikiriza. Bulijjo tukyawa ekibi. Tuwoomera obwakabaka bwa Katonda. Kristo ayongera n'atugamba mu Maaka omutwe ogw'omunaana olunyiriri olw'abiri olw'asatu mu omusanvu n'agamba nti tewali kintu na kimu muntu kyayinza kuwaayo okuzzaawo obulamu bwe. Once you die when you are a sinner, nga teweenenyeza, nothing you are going to do. Tuyina ky'ogenda kukola, retain your life back. Amina abooluganda. Kasitofa nga teweenenyeza kabaka weddemu. Teri ky'ogenda kukola kuzzaawo obulamu bwo. Kyobula kusatu gambye, kintu kiky'ogenda okuwaayo okuzzaawo obulamu bwo bujja kuba buwedde. Abavubuka, tukyawe ebikolwa by'ekizikiza, tukyawe ogenda mu masabo, tukyawe ebisiyaga, tukyawe lesbian groups, tukyawe okwefuula ba transgender. Olwaleero sitaani by'atadde mu bavubuka, baagala ettutumu, baagala obugagga, n'ebeera bidde nti Kristo yatugamba eri mu Luka nti buli kimu kyonna ky'okolera mu kyama Omukama ajja kukyoleka eri ensi, ensi ekimanye. Olwaleero Pafu Dadi teri atamumanyi nti musiyazi, teri atamumanyi nti mutemu. Kyannaku nnyo era nga kikuba ekikwe nti Amerika ye promoting ebisiyaga, olwaleero Amerika yennyini ye yamwekwatidde. Amina. Musome Luka 12 onyiro olw'okubiri, buli kintu kyonna ekikwekeddwa kijja kuvaayo mu lwatu kimanyibwe. Olwaleero ensi yonna yakoze eki? Yabitegedde. Mwakitegedde eyo? Twakitegedde. Bayibuli etugamba bulijjo mu Romanizi 6:23 nti enkomero y'ekibi kola ki? Kufa. Naye obulamu obutaggwa buli Mukama waffe Yesu Kristo Mwana wa Katonda. Bannaye tusembeze Mukama waffe Yesu Kristo, tumusemberere, tumunyoonye ng'akyasangika, naye ajja kutusemberera. Amina abooluganda. Na bwekityo tuwoomerwe ebya Katonda, eby'eggulu nga Pawulo bw'atugamba mu Bakolosi 3:2, tuwoomerwe ebya Katonda okusinga, tuwoomerwe eby'eggulu okusinga eby'ensi, kubanga eby'ensi biggwaawo. Yesu Kristo watugamba mu Matayo 24:35 nti ebiri waggulu w'ensi biriggwaawo, n'ensi ejja kuggwaawo, n'ebiri wansi w'ensi, naye ekigambo kyange si kya kuggwaawo. Lwaki otunda omwoyo gwo? Bagagga bangi balina ensimbi, basaddaasa abaana baabwe. Buli famire osangayo mawube, otasangayo mawube. Omwana asooka aba yafa nga bamusaddaaka, bo babeere bagagga. Abalabe bakana misota, abalabe bakana mbwa, ng'olaba alina maka malungi naye ng'embwa ye mukazi we, olaba alina maka malungi naye nga mukazi we maiti. Azimbye maka malungi, entebe tazituulamu, asula mu kofini y'abafu. Mwalaba omuti zedi nga maka malungi naye ng'asula mu kofini y'abafu, tajitatula mu ntebe, tasula mu buliri. N'agamba nkooye obugagga buno naye ng'akola endagaano, embeera takyasobola kugiggyawo. Tulekere okutunda emyoyo gyaffe eri sitaani, wabula tuwe emyoyo gyaffe eri Mukama waffe Yesu Kristo, aleete obulamu obujja mu maka gaffe, mu myoyo gyaffe, tusobole okusikira obwakabaka obwa Katonda. Ako kabadde akanyomero kaffe ak'olwaleero mu mwezi omupya, mu wiiki empya. Sigadde nze musomesa Lojja Asinga bulijjo okuva mu Jesus Our Savior. Always and always don't forget that great thing than when God mixes with man. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you all. Amen. Mwerawa.